Hi guys, mukamba chiro mikwano ba sweety. Kasubira mana muri bulungi. Nange ndi bulungi. Olalero nomba dezze nga nakato kyenjagala tuwagala mu kokatono. Kyenjagala okubatangaza muko. Nti bera yonga tuyina ebintu ebitunyigiriza bingi. Naye nga tuyina tuina bwe tubyogererako oba okumanyisa ku bannaffe. Kano katopic kyenjagala okwogerako olunaku lwa leero mikwano. Akwata kuffe bannayuganda abali wano ewaka e Uganda. Katopiki ako akakwata ne ku bannaffe abali e Bulaaya. Bannange bannayuganda bannange abali wano. Ojjako abatatambulangako naye abatambulako mmanye ensonga gye ngenda okwogerako. Bambi bamikwano, tusaasire bannaffe abali ebweru. Bane bannayuganda tugana ne tubeera wano, nodda ku muntu w'e Bulaaya, n'omukubira essimu. Bango bamuntu, simanyi saalidde kyaggulo, simanyi biki mpereza ssente. Bambi nga nagwogamba naye yasuza enjala. Kale kyasobola kusula njala. Naye naye alina pressure emuliko. Alina ebimusumbuwa. Bannange abantu babeera e Bulaaya eyo, tubalaba nti bakola. Naye munnange Bulaaya ali so oba nkugambe ntya stressful, ndoza bwe mba nkyogera bwentyo. Abantu balina stress. Bulaaya buli kintu ky'okwatako kyakusasulira, emisolo mingi gya kusasulira, buli kintu kyonna kyakusasulira, bamikwano. Bulaaya kyetwawukanako ne wano Uganda, nti wano Uganda tukola nnyo tufuna kitono. E Bulaaya bakola bafuna, naye ate baspendinga nnyo, nti basasula buli kintu, emisolo mingi. Ate buli omu yagenda e Bulaaya, ayagala agenda akole, akomewo yeeyagala okola famire ye. So munno gw'otulugunya gw'osaba ssente. Olusi tannazifuna. Naye ayagala kusonda alabe nti afuna akasente akomewo wano waka. Yeeyagaye ne famire. Naye kakati gwe omwana wa ssenga nakubira, oba kojja nakubira, baaba nakubira, jjajja nakubira, maama nakubira, taata nakubira, emireme ne gikugwako. Kyovula nti abantu b'e Bulaaya oluusi batubulookinga, notaddamu muwuliza, ne mutaddamu muwuliza, mugamba nti yatula ekyangirako munnakyakya kyayogera naffe, mumukooyezza, mumutadde ku pressure. Bannaffe tubasaasire bambi nabo gye bali mu kubonaabona. Si be bali obulungi ennyo nga ffe bwe tusuubira. Bannaye bannayuganda tuyige okwerekerezamu mu nsonga ezimu. Muno bw'oba omusabye n'atasobola kukuwa, kimanye tayinaawo, ayina ebizibu, ayina stresses mu mala. Mukitegedde bakwano, mbadde nsaba buli muntu yenna ayina munnayuganda munnange ng'oli wano, ng'obeera wano Uganda, n'osaba omuntu w'omu diaspora ekintu kyonna n'atakikuwa oba n'atakikuweera mu budde. Bambi musonyiwe. Tumbiteekamu ntondo, mulekeraho okunyiigira bannaffe. Tetubanyiigira nga naffe bwe zitubula wano, nabo bwe zibabula. Naye n'obeera eno n'okulima, n'okulimira muno, gundi ali ku kyeyo, yagana okumpa, si gwe wamutikka. Ayinza n'okuba kuzaamutika toyinaako. Okitegedde? Ng'ate yali wano nga temukwatagana na kukwatagana nga temwogera. Watandika okwogera naye ng'omaze tegera nti alinnya ennyonyi. Aba famire tubeerawo wano nga temutunyega. Owulidde ng'oli si mukwano gwo olw'okuba mwenna muli wano mu mbeera embi. Naye oluwulira nti gundi yalinnya ennyonyi, n'otandika kale namba ya gundi eri ki, n'otandika omuweereza buhaayi, n'omunoonya ku Facebook, awo n'otandika omusabiriza. Tebabiina bimusaba mbeegayiridde. Omuntu omusaba n'atakuwa, tomunyiigira. Bw'aba asobodde okuwa, yesi ekyo kirungi. Bannanga ke kabadde akalowoozo kange ak'olwaleero, bannaye saagala munyiigire naye njagadde bategeeza ku mbeera ebeerawo. Neeyanziza nnyo neeyanziza. Ate akanaku ke nkomawo akalala paati tu nkomawo ne bannabulaaya nammwe nina byennina okubagambako nga mmwe abantu. Thank you. Bye bye.